ngalo danga yono nomu isa mga mazu. Kakuboni rezi. Atenze ndunga na kukutemu bajana kunyika. Chitawe mfochoku mune nya. Nuhuko liza mama. Ate chitawe varu mbechise ngebane nya mune nyane. Mama. Nivamu kubachiko kompiti kivunyo. Chitake reba. Nga mwuchu webidaba. I could call one of the Zodu Kola Gawa. Geno kumaliriza kazi huyo banangira ba yenaru mwembirizi anonya dagara baganya ndiko nasi ndigula naye solo bafuna sawa ngeno kati tuko kakala jemuli e ngawe gala amiriza munte bato buli wabuziza wanu sebo ene goje mwangu yele mtabani Wawasiwa emwanyi tonazanika toina chi wakuzuru wanoweza bakubinyu kati kukolele chi gosubi denze ngene kunonyizi dagala kwibibi na wandi salida magizi nobye kolira konga mchana wanogwo tumwa atika tutandise kutumanzi kanzije ndabo bana kufunira yo kufunide Soko lapi, dabe biba kula mwangina. Soko kakane. Mwishitogera. Banange. Kwa mkazi ya luwala. Mbizi nezimuluma. Nadu kwa nuku sabitagara. Bali baganyana ndigula. Ni oru vanyuma. Kata ya sara wage na kulechia kule dagara. Ngala mkazi ya mkulachi. Mufako. Nizo mufako. Mwishitogera. Awoli ya mkufu nidewa nzugu kwa omireku. Nzugu kwa omireku. After some time, baachi zura ntiembeira omchara jari mumbi. Eta galoni lati. Tuweanza na kweanza daga. Ate mwamu wakubie. Olutu wakubie nyo. Mwuri mpaka singu yami mpuno nyeleze daga. Omire. Toso tufawe na kweanza. Osikalo yomba buyombi. Omchara jari mumbi. Ganyizo kupa tusaka obuchi. Obuzibu. Obano kupa wawabida. Kadichati igachicho. Ugango chafoku machuri itawa. Utambula nyo kuchalo limba. Atika tinkwezi. Na yoma nyomu suiba kutuafu. Ati musuda viliji. Mama we migo jiwa mkubi. Ali bubi. Mama ye kwaza. Ila inza no kumaliriza nga tuwabi tembuga. Va. Hei, miku jambu isiza uya suza sindi chiru chono. Nina kuna tuchika. Nuzo kutuwa wabila kupolisi. Nitu mchaja. Hei. Tigama hizo kusoba soba na gina kwesa. Ya, hindi ufuno ulungu vangu wana agenda tuwa wadu. Kasobolo gendo kolo usiwe. Ah, nangis cakar hati.
Mwanyoko okuva ku olwo baamuzibira mu kisenge ku miguwa. Tindako. Mwanyinaze gwe basibire bate. Nuyo. Ku bintu, no kwera ku lujjo
Hei, nengo izafizi, tuba tukuwa doku, tuolezo, tuoleze ingako. Yes, sir. Hei, kakati. Wanu wana. Ujangu simula o, utekiteke wabiringa wala mikavuru njiranga wali avandu. Yes, sir. Nene mchisenge jokendo kubeda. Yes. Hei, nebi vyo joku biteke. Yes, sir. Hei. Mawulide. Yes, sir. Hei, na yenu. Ai nuyote wita antaranga yu. Yes, sir. Kachivechi, kachivechi. Kwa nuu nalo ungo usana yenu yu. Yes, sir. Togezango kugenda yu. Yes, sir. Ii. Fantu wano, tebali vangu. Hmm. Nesi ndi zaali ziba waga. Hmm. Webata za kuchawi sigaru wa amulita. Hmm. Buatuko, mulaba uyu. Mida mulaba. Bata andikila uku mua mateka. Yes, sir. Nea usigaru, kari kwa laka mchalo ya ro. Tuwala ye, nsao zeli mchisengi. Ee uje tutegeera gane ku musala gogendo kolera. Akole. Aja kola. Ee mulabi mchala mukaka. Aha. Kali kete gifu kolera sente mitwalo 10. Mchidapo. Ah, teyamanya anti yali nyewa. Omusajja ko kumuga matengenda ku mitwalo amakumi ameka. Abiti. Haga. Hmm. Ila na mwana matika. Hmm. Ovudeo. Mbeza. Hmm. Kakati, watu ugenda kuli la sinte mneka. Sinte? Hmm. Atenge na kuli la mtuwaro kundi. Mtuwaro kundi. Hmm. Niti mwajiri uo? Wetu tewe tukola. Mm. Na henge miri mwejiri wune mituwale itano vado jakola. Yes. E, na henge nda kuwe mituwale avidi. Neyanza miso, neyanza ege. E, nda kuwe mituwale avidi. Neyanza miso, narigawa wenzani. E, kakati. Yes, sir. Sendezi zugu ndo kore danja, galubere mweto wazi. Yes, sir. Okolebulu nje miri mwa nungabulicha tukutuma. Yes, sir. Tewe sungu surate wenye nyimbwa. Aira wa naze kola. Njaga lovele muwala wampisa nonji. Wengendo kola, sir. Hei, ukulongo sawa na ulonji nyua venga watu kula emeza zinoziteke ki. Dilo uliteke ki. Yes, sir. Hei, tibiza angezo vengo zijanga ke mfufu zidu do kusimu lwako. Yes, sir. Wane yanza nye, sir. Wane yanza hii. Hei, kakati. Yes, sir. Njaga la mkuwe mitwa, kusake mkuwe mieze sato. Banage neyanza nyo sewa tata neyanza hii. Njaga nangwe mizi satu. Yes, sir. Utaandiko kore mirimu. Yes, sir. Hii, no mutima gumu. Banage neyanza nyo sewa tata neyanza hii. Tunache tuwagalu ukuleo ino kuchikola. Yes, sir. Hii. Banage neyanza nyo sewa tata neyanza hii. Kali. Yes, sir. Namga hapa tumemi njaga ndo kwa newa luwe chisenge chapata longo sangamu. Hmm. Ile chapata tunu nangako. Hmm. E chisenge chino chari mbuganda. Mbali ba musibira. Eh. Ba mugano okulongosa ayo neti yamanya lachi ba mukulachi. Ba mugano balongosa. Ba muganya. Ne mu chisenge nyogendo okubera. Yeah. Eh, ne bibyo jyo jyo kubiteke. Yes, sir. Eh. Awulide? Yes, sir. Eh, na yenu. Yeah. Ai nuyote wita antaranga yo. Yes, sir. Kachivechi kachivechi kwa no nalongosa na yenu yo. Yes, sir. Togezango kugenda yo. Era bwataka busigala emirimu yagitandikira ogikola. Mm. Nga bulijjo. Sente baazi mwa just kasenda baguzi. Kubagwa zokola emitwala 10. Mbaga bakongera emitwala 2. Kiba kikozeze. Toyinza kutagwa mato. Eh, kitofu bo ino kulumba bulumbi sente ezo. Mwanyi za mzee, zoi noku zukiri za chile za mpura mpura. Kati, mbawe na gamenti bano, bali bantu abakolera mukundi, mubye mwanyi. Mvuku kono, emizeje jali mubi nyo. Walenge na usigaro mwanyi, muruja. Mwalaba. Uya li mziro ngosa. Mvuka kwe kusara o, nadia.
na mkona kabila leda ndaba ndaba mkonyo au sigara yali mukambwe kuzere wosiye nyinji ndaba je mukumiri mu cyojino yese iro ino kuzizona iryo nagiye ziye riwe watiriyo na kandi je kubango zigoje ntere example ampula Je suis là. Je suis là. Amuninga namugaze likola chini esonywa chamsekera busekereze okumanya bali babinyo kati omutabani ono nsubuga yasalawo na alopa usigale watatawe kati omutabani mwanyizi yabye ogamba otya ndi wano mwanyizi yabye mwala ndi satani sawo kujajamu muntu ntwale badazi mukuyirongosa naye simutegedde bulungi Je ne sais pas si tu as un grand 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 Tu as un peu de temps. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne kutata ntia kama mulinde mu bamwemwe kasera koleki akakane ikoza atine mama cha kubana yii ndaba aganyo kuona aliye ubwo uri oyagala kwe malago gango ugende eri mu kisingi ewa mama mama uja ali akyali musibe nayo no muwala yo jiro omuleka maloku manyira mulimu gwa fina gwa jagusisinkana masao kasito yogira emba dente demu Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Bajja kumufunza. Kolo mutabani yali kejjakiriti. Okumanya tata yali mubi nnyo. Abusigala bwe yamumma okumuwa kaboozi. Tata agamba omutabani genda mu kisenge kusise maama wo. Manyi naze. Oh mama. Kyali nnyo ku miguwa.
banaye lwakite munsumulula ati kusumulula ki byogerako nze sibimanyi nzinkyaina n'obusungu bwange gwetomanyi kikyendiko banaye munzije ku migwa ogira obeerako kati bwona kakana ojja kulaba ekiddako olwokuba yali anafuye embiri zimuluma bamuwambye bwatyo munnange omuvubuka yagera neyebaka kuki ku maama w'omuto okumanya abantu kabi yebaka ku maama w'omuto naye nga ebyo byonna bituma ani taata we okitegera nga mubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira naye babeerawo era embeera alimbi nnyo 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 obulamu nga butambula naye nga tebunyuma olaba ebaka ku muganda wo imagini ono gwolaba yebaka ku maama w'omuto naye ngewaka baali bawa babaddenga bawa babadde bakola ki bayonooneka okitegera kati oluvannyuma lw'ekiseera omutabani yalinawo akakazi ku kyalo keyakwanako kebaita scovio kalaba kekano era omutabani ono yali mwepansi nnyo ajabuza baletanga batya abantu nga basaagirira ne bakozesa influensi ya ssente okitegeera nga bwabalimbalimba nga ona bwe bakozesa ono scovia bamulimbirimi na ssente kati akwanyeyo omukazi naye amuleese era wuyo amwewaanirako nga bagenda okusikira emaliyani ya kitaawe nesigala wanuzaki tukasaba nga oli mukintu kituufu akyo kutu atiwano ate ebyo bino si bintu muwuliddemu kituufu nze njagala gambe nzimba ennyumba ku ntalina alina ate era byonna bijja kuba bityo yebebe ombitegedde nze wendi oba okitegeera nga bagano gisikira biki biki era omuwala ng'atumya byakulya n'ebirala byonna wadde otudde kati nono omukyala wange n'omukyala wange era wano aba mukazi era buli kimu kiki wano kiba kikye kuba nzeekola ki nze nfuga naye tuzze tukooyeemuko ate omukyala nayina tayagala okulya kati n'olwekyo ebyosobola omusaba kyoyagala kusente zirindako kusente ziri muzeyi zakuwadde yakuwadde kukadifansi njagala omugireeko ebyogenda yagala kati byebyosobola omusaba kyoyagala nkibali byasewa olabyewo wali watya olina buzibu akolawanaaeubeerawo naye mpolampola wa ne muzeyi wattu akuba tonnamulabako naye ojja kumulaba nga mutuufu alaba akoze ki atuuse kumbagwa misege sega ebiri ejo be bantu bano tobaddewo naye ebintu bibadde biki biwanvu muzeyi wange nga weetiise munange tuli wano mpolampola nzikirizibwa otuulako wano muzeyi tuliraka awo tewali buzibu tewali buzibu muzeyi wange oyo yaani ati ano mukyala wange mukyalawoeaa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 
Kati, okumanya abantu bano bali bazibu nnyo nga sibangwa. Besebo. Bazibu nnyo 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 kye nabazuulako. Olaba omutabani ono? Mulaba. Ng'ali ne mukazi we mu ntebe. Eh. Gwe yaleeta girlfriend omulala. Mulaba. Amuleeta, batudde. Bemisamisa mukawo. Taata amusanga. Taata babasanga. Of course, teyabayigiza mpisa. Yamugaana okubuuza. I'm going to go to the house. Munanga kimu kukinyeunyisa. Tata. Okumanya msitu no msiego. Aina akantu kuyakola akanyeunyisa wa. Sebo omutabani yagamba kitawe situvile muko. Tata ni yago tata. Maso ka girlfriend we. Tata bavao. Nalago omutabani tiyesi musanyifu. Ingamba munta tata wachisi musanyifu. Mbutasa nyukide chikula cha mutabani kuleta mwana waka. Muwala. Kumbe chigendererwa. Tata ne yena mwengeri. Olokuwanti ya hiyo ya igirizo mutabani okwega danga ni njina. Ni tata ya laga laga kwa mkazi wani wa mutabani we. Bewiba na bantu wabariko. Katano kuwanti wabi kuri yanga mfujo. Mwane basi gara mudiro. Tata madugamu kwa watila umu wangu. Na kwa taa usigari. Kanangira ba. Uya asika usigaru. Hoa. Hovawa. Nande mbaka wa mkasenta kuleta. Bishimi nubiulisi. Mbese bintu byakulya byabali wali. Byakulya byabali? Ye mchala ya bintu nyo. Soko jetu labe. Amusikasikanya amuzambise. Kibi no. Era nabayisawo bwatu. Naye nabo bantu bano. Babi nyo. Soko je yango ya. Ina bintu ya. Abintu ya kwibibyo. I'm going to go to the house. Mshitake, sende zonazo ya gala nze njina sende za ngeni musuuzi ni mwini wa mwani. Atiru wachini chikoze mwini, jijimu kumirimu ija kulita wano ila sende ngeni akuomza. Neda mzee yecho, kumirimu je wampo kora. Sama ni amogo mwini. Kakatu ya gala gana. Babu ya basikasi, ya musikasi kanyolo kuwa seba labio mtaba ni ngaina galo. Kati abubo inza bako la chamazi. Bani umeta gana kutavusi. Mshitake la. Uye ya musika. Duwe ganya ganya musi mtake. Zechindu che gama nchi gambo mtu mkuu. Senti ngenda kuwa senti zonanzi senti nina. Hatiti tuwa gala kukisaka ulikani nyunga tabani vangeli kuwela wikwale seri mga wawuli. Chaku gamba bila ngo chiteke ibo chiteka mkukula. Tuwa lagana umungazisa waneno. Chava amna mwingiza paka mtisenge. Ero gendo kumaliliza. Nga yega danze na ye. Kumpakati. Kwa chitegela. Taba yoba nange. Gayega danze na ye. Kale muntu choyo. Nina gandi uhinga abalatu ubalasi munsonga zangu. Atisaga lulikane ni mutawana ya mkuli. Na kugandi chintu chamu shikuli kuchibui. Chibimuko mifibi yako nisa wa. Kutula mikombu zabuta buta buta. Buta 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 buta. Kangu kuge. Kangu kuge. Unokiriza. Chokano mtaba ni uliaga langa. Nganaga danga nani? Ni hao sibiaro. Kigamba, haba kazi baba sharing anga busharing zao. Ngati wali nito ono wagundo ono wagundi. Bwesh toko chidi. Babafi, ensonga muzirabye.
ensonga zibadde nzibu nnyo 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 nga bw'okiwulira simanyi na kumanya ensonga zino gye ziggweera naye abooluganda mbasabanga mwannyoko mutoowo omuganda wo yenna yonna gy'abanga afumbiddwa otwalanga akadde n'omanya obulamu bwa muganda wo bamuwala wo basenga wo bwalimu kubanga abantu bano bulaba bonaabona omukyalo nali mukubona wuna okuyitirivu ennyo mu bufumbo bwe yajjamu n'okwagala n'omukwano omungi ennyo kale tubaye tuwagira banaffe aba Lifestyle Media ne banaffe aba Rose Constructions tukwatagane weekend ejja ku lwokusatu nga tulaba ensonga za Perusi, Nsubuga, Sikovia, Hausigalo ne muzeeyi mu biru gye zinaakoma.